abavuzi ba boda bagenda bagamba bati abavuzi ba boda nye bali balungi era balungi nawe gyoli ovuga kwata kula bakulu kiwane nongo ogivu era nange wendi mulidde nti odda ku ssomero genda kudda ku ssomero ku mande mande mu kibiina ki mukyomukaaga physics oba senior six mu P6 oh president bwemba musisinkanye mugamba nze ndi mwana wa ssomero ndi mulewala muto n'olwekyo amperere ampe ssente nange ngende mu maaso yes sibula bafani abakulabisa oh bafani bonna bonna bannange mbegayiridde mbasiibula mwenna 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 bannange mwebale kunjagala mwebale nnyo mwebalire ddala buli muntu yenna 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 amwagala ate nange anjagale zira buto abavubuka bakwerinde era nnyo ate era bambi nze ebyo nkyali mwana muto bagira bakusonyiwamu bagira babinsonyiwa nene bwoba okyali mwana muto era atlist wabayoka boyfriend kamyaka ngemeka ka bakakwerinde kato nnyo kamyaka ngemeka kamyezi emeka kala ka bakakulinde kabaka nninda kamyezi ng'esatu jajotaba muzukulu wo aba muzukulu wange kozi awo seetaaga